Okuva essuula 35 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Musa n'akuŋŋaanya ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri n'abagamba nti, Bino bye bigambo Mukama by'alagidde mmwe okubikola. Ennaku omukaaga emirimu ginaakolebwangamu, naye ku lunaku olw'omusanvu wabenga olunaku olutukuvu gye muli, ssabbiiti ey'okuwummula okutukuvu eri Mukama. Buli anaakolerangamu omulimu gwonna anattibwanga. Temukumanga muliro gwonna mu nnyumba zammwe zonna ku lunaku olwa Ssabbiiti. Musa n'abuulira ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri nti, Kino kye kigambo kya Mukama ky'alagidde. Muggye mu bannammwe ekiweebwayo eri Mukama, buli alina omutima ogukkiriza akireete, kye kiweebwayo kya Mukama, zaabu ne ffeeza n'ekikomo, ne kaniki n'olugoye olw'effulungu n'olumyufu, ne bafuta, n'ebyoya by'embuzi, n'amaliba g'endiga amannyike amamyufu, n'amaliba g'eŋŋonge, n'omuti gwa siita, n'amafuta g'ettaala, n'ebyakaloosa eby'amafuta ag'okufukako, n'ebyakaloosa eby'okunyookeza, n'amayinja agawonoku, n'amayinja ag'okutona, okubeera ku kkanzu n'eky'oku kifuba. Era buli muntu mu mmwe alina obusobozi ajje akole byonna Mukama by'alagidde, ennyumba, eweema yaayo n'eby'okubikkako, ebikwaso byayo n'embaawo zaayo n'emiti gyayo n'empagi zaayo n'ebinnya byayo, essanduuko n'emisituliro gyayo, entebe ey'okusaasira n'eggigi eryawulamu, emmeeza n'emisituliro gyayo, n'ebintu byayo byonna, n'emigaati egy'okulaga, era n'ekikondo eky'ettabaaza, n'ebintu byakyo, n'ettabaaza zaakyo, n'amafuta ag'ettabaaza, n'ekyoto eky'okwoterezangako, n'emisituliro gyakyo n'amafuta ag'okufukako, n'obubaane obuwoomerevu, n'akatimba ak'oluggi olw'omu mulyango ogw'eweema, ekyoto eky'okwokerangako ekiweebwayo, era n'ekitindiro kyayo eky'ekikomo, emisituliro gyakyo n'ebintu byakyo byonna, ekinaabirwamu n'entobo yaakyo, ebitimbibwa eby'oluggya, empagi zaalwo n'ebinnya byazo, n'akatimba ak'oluggi olw'oluggya, enninga ez'eweema n'enninga ez'oluggya n'emiguwa gyabyo, n'ebyambalo ebikolebwa obulungi eby'okuweererezangamu mu watukuvu, ebyambalo ebitukuvu ebya Alooni kabona n'ebyambalo by'abaana be eby'okuweererezangamu mu bwakabona. Ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri ne bagenda ne bava mu maaso ga Musa, ne bajja buli muntu ng'omutima gwe bwe gwamukubiriza, era na buli muntu ng'omwoyo gwe bwe gwakkirizisa, ne baleeta ekiweebwayo ekya Mukama olw'omulimu ogw'Eweema ey'Okusisinkanirangamu n'olw'okuweereza kwayo kwonna, n'olw'ebyambalo ebitukuvu. Ne bajja abasajja era n'abakazi, bonna abaalina emitima egikkiriza, Ne baleeta amapeesa, n'empeta ez'oku matu n'eziriko obubonero, n'amagemo, amakula gonna aga zaabu, buli muntu eyawa ekiweebwayo ekya zaabu eri Mukama, na buli muntu eyalabika ng'alina kaniki n'olugoye olw'effulungu, n'olumyufu ne bafuta ennungi, n'ebyoya eby'embuzi, n'amaliba g'endiga amannyike amamyufu, n'amaliba g'eŋŋonge n'abireeta. Buli muntu eyawaayo ekiweebwayo ekya ffeeza n'ekikomo n'aleeta ekiweebwayo ekya Mukama, na buli muntu eyalabika ng'alina omuti gwa siita olw'omulimu gwonna gwonna ogw'okuweereza n'aguleeta. N'abakazi bonna abaalina obusobozi ne balanga n'engalo zaabwe, ne baleeta bye baalanga, kaniki n'olugoye olw'effulungu n'olumyufu ne bafuta ennungi. N'abakazi bonna abaalina obusobozi okukola ne balanga ebyoya by'embuzi. N'abakulu ne baleeta amayinja aga onoku n'ag'okutona okubeera ku kkanzu ne ku ky'oku kifuba, n'ebyakaloosa n'amafuta olw'ettabaaza n'olw'amafuta ag'okufukako n'olw'obubaane obuwoomerevu. Abaana ba Isirayiri ne baleeta ekiweebwayo eky'emyoyo egy'eddembe eri Mukama. Buli musajja n'omukazi nga bwe baakubirizibwa mu mitima gyabwe okuleetera omulimu gwa Mukama gwe yalagira okukola mu mukono gwa Musa. Musa n'agamba abaana ba Isirayiri nti, Laba, Mukama alonze Bezaleri omwana wa Uli omwana wa Kuuli ow'ekika kya Yuda, era amujjuzizza omwoyo gwa Katonda mu magezi mu kutegeera ne mu kumanya, ne mu buli ngeri y'okukola, n'okuyiiya emirimu egy'amagezi, n'okukola omulimu gwa zaabu n'ogwa ffeeza n'ogw'ekikomo, n'ogw'okusala amayinja ag'okutona, n'ogw'okwola emiti, okukola buli ngeri y'emirimu egy'amagezi. Era aluŋŋamizza okuyigiriza, ye era n'Okoliyaabu omwana wa Akisamaki ow'ekika kya Ddaani. Abo abawadde obusobozi okukola buli ngeri ya mirimu gyonna egy'omusazi w'amayinja n'egy'omudaliza, egya kaniki n'egy'olugoye olw'effulungu n'egy'olumyufu n'egy'abafuta ennungi n'egy'omulusi. Basobola okukola emirimu gyonna egya buli ngeri era n'okuyiiya eby'amagezi.